olwanyo kyokula ntyudda stamina ekomawo. Nebaza omukama Katonda neyane nebaza ne bannamawulire n'abansabira mwenna n'ababaka ba paliamenti abanwanirira nga mwotadde n'omubaka gwendi naye wano onalebogoleti namugga nti baakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Naye Simoni emyaka ebiri gye namala mu kkomera siyinza kujeera birambulamu bwange ne bwe ndiba nfudde ne bwe ndiba nzizeewa. Kubanga enteekateeka gye nayina eya constituency yange eya Kawempe North enteekateeka naguno gwaka wembeera awo mpuliranga n'ensoloso zizintambula kubanga bagenda okunkwata nga manifesto y'emyaka etaano gye nakola nga mu myezi ebiri ngimaze. Era ndi munyiivu nnyo eri abagiresi Book of Records nti mu nsi yonna MP ali mu Uganda nga yakola manifesto ya myaka etaano n'agimaliriza myezi ebiri nete banaateeka mu kitabo ekyo kati ngamba batuufu si batuufu banaateeka mwani bwe batemutaddeemu segirinya ti mu myaka etaano n'okola manifesto myezi ebiri n'ogimaliriza. Simon bagenda okunkwata nga manifesto ya Kawempe North ngibaliriza kati ng'ate batandise kumpita mu constituencies endala timunange ne kabula mayido emupita tuyambye ne kati segirinya ky'oba okola jangu tukiikire myezi ebiri mba nkyali kwabo abaaluwa nabo ne bankubira abepakwaki nabo ne bankubira nafero nga baagala ngene nga buli constituency abasemba buli nga baagala ngene buli constituency ngikiikirirayo emyezi ebiri we bankwatirawo nga we tulaze onalebo namuga yewe wali okay toka Bannayuganda babadde ba complaining nga balinga balaba nti oludda oluwabula tulaka tweyawuddemu. Era kiza besije president yatusogoya n'agamba nti naye mmwe abasibe muba mutya abasibe ate ne muyombagana. You are prisoners, but a prisoner is fighting a prisoner. What are you fighting for? So tunoonya ki? Tunoonya before, tunoonya bino kuyamba bannayuganda. What are we there for? Era twavuddeyo ng'eyumbye tutunuulidde. Nga twetaaga okutunuulira ekifaananyi ekinene mu bukulembeze. Omulamwa ogwa meeting yeno kubanga nange bampita. Gubadde consultative workshop on constitutional and electoral reforms. Yes. Then who gives that? Baani abo ebyo twogera otuba tunya mu constitutional reforms ne electoral reforms baani abakwatibwako kino. So ensonga lwaki nkutandikidde ku bakulembeze ssebo. So fengoldwa lwa twa resolvings oba twasazeewo nti tusaba twekubeko mitima okuzza obwesige abantu otwesiga public trust tulooze ku nsonga eziyamba bannayuganda okweyagaliza okw'obubajjo bajjo tukuteeke ebbali fenenga ebibiina ebiwabula gavumenti oba ebibiina ebiri ku ludda oluwabula oba oludda oluvuganya tukwatira wamu okulanga bannayuganda bafuna services nalabi mwayise UPC ne muyita ne DP ebibiina ebyasala edda nkati biina enkolagana ne NRM kibalo kiki ekyabadde kakati adipiera walabye ndowooza omukulu mawo Norbert teyabaddeyo ensonga lwaki teyabaddeyo mbidde najja lwaki teyabaddeyo yakola alliance ne bali ye yagikolanga muntu singa kibiina ye nga muntu era ye yalamuza etoke lye nga ye ng'omuntu naga mugana angeze baako ekyange kyombegerako kyovola bwe yagenda ate bamemba naddala boola baabe ensonga baona lebo sebamala baona lebo mbidde ba bidde walu abasajja tebamugoberera ate mbidde yafuna ki singa naye yali singa yali mu nteseganya naye singa ina kyaina abali mu nteseganya bali babiri yali Siranda Gerard ne muganange Norbert mawera bo mama lokunyule ekyabwe kyebakunyudde ne baganda kati namwe mwirwaneko ekya UPC akena yaze na yake na manyamunyivu yada yakola alliance no musajja muyala bano balolo baloja zimulindwa bakolera candidate wa UPC olukwe nagwa kati yake na nanyiganaga abasajja bano boboli ne stani yakulisa foko mpamvu oteka yo mukono no lisa mukono boti omukono hizo gukwatira yo nefu na kati osonga busonzi boti ati si wakwata akwata kati kanywezeno ngo mukono takoze iki tagutuzeko kati yake na munyivu nyera yava mu nteka teke ya yalanga munyivu kati yaze kachitegeza budde bona agulimenti yakolebwa isazibwamu chovula amulabye yaze nitutuneye nabako kya etafali lyateekako n'okubawo okwo kyabadde kikulu nnyo olw'ensonga kyalaze nti kati baloja zimulindwa omugago bakati bagwira n'ebibiina bibiri bagwira na DP na DP individual ng'omuntu mawo ate ono wa UPC yabawukanyeko okay. Era bwe musungu bwayina muganda ngono kakati nze abakulu bano basisinkana njagala kubuyira mwe bannayuganda amazima agataliimu kubuusabuusa. Office ya lead of opposition eine simbi eziwe robumbi omukaga. Financial ye gwako nga 3 June. Olwaliro tulinga nnya.
oyina okunoonya accountability. Obeera otaneseere omwaka ne gugwako atalina ky'ozikozesezza. Kati kino kye baabaddemu terina kamu kulumirwa muntu wa wansi, terina kamu kulowooza ti this was accountability for the resources they have. I want to be on record. Ekyo batobe nakyo babakyegaana, naye nze nkubuulidde kwabadde kunoonya accountability ya nsimbi. Toyinza kusuubira, nze kankubuulire. Tewali mu byafaayo by'eggwanga opposition ya Uganda lweri egatta. Begasse. Tekiriyo. Onabasagira nyanonza njala nkubuulire. Mu biseera ebizibu ebyo bye wali oyitamu, singa walina akalayibwamu akatunula mu bantu bo bano, boyita ababo. Abo bogamba nti basobola okugyamu ne beegatta. Wanditidde ensi eno. Naye kanveeyo. Eyo nakuyozaayozezza ne nkukulisaayo. Bana abantu oba gundi yabiwandika nkotamala emirundi nga luyita otawo lwa piraawo. Nope, taina moral authority. Kuteseza ggwanga ino kusema teka. Nga ne sema teka wa nupu ye nyini nyini. Acha watu zobu fofofo. Proposed amendments ze baleta. Ntiyo mubaka, oba mkulembeze ye naba idheo kutifocho nana alonde wanga. Tasu senga bisanja bimeka. Bibido kutani kane okulonda okujja. Echucho kamu boba chekuba. Ka constitution ya kabu akechi vina. Kachabe kubia. Kubango mkulu ya teka waka inagama. Niyo kubwa president. Nebono wanga toli pate chia person. Nebono wanga toli chigonovu ganyanga kubwa president we gwanga. Akake na akata. Nadijaba na kano ga, mkulu. That is dictatorship. Era gorutalu ulo kati. Wanona mga inzo kutoba wanatani kukuli imbali mbebi tubinji. Ni ulo utalu munda luchi ainda. Chichia chikutomu babili. No, nzete wali chikutomu babili. Kubanga, obwagazi. Kwebi kuata kubantu sabi ulidemu. Nzengwe kubiabani nabademba subi lo kutandi kila kusina chenalabia. Echanso se president ya gambie. Bebali mbiabufuzi. Bacheru peba haba tumasente. Tugenda kudamu. Tweke nenye. Pakati womba mudamu okweke nenye. Echo si chikuru. Mukulu weke nenye. Naliba denja gala yogere binu. Ntituwa genzo kutunula. Ministry of Finance. Ministry of Finance yali sose chankwanzi. Kujia kunyo nyolaba na Uganda. Ntituwa genzo chizula. Tuina abantu banji. Bamulindwa roja zibano. Tebasa sula misoro. Ate parliament. They are exempted. Koka siye salawe vya parliament. Mukulu. Twogera ku kibiina ekiteeseze ggwanga. Bano gye bali era bino binanga abasonga abiri munnya sizimazeeyo. Mukulu wandika ebintu bwe toyingira mbudde. Abiri munnya. Kaakati nsaba okubategeeza nti tuyina abantu abeefaananyirizaako ba mulindwa. Ne bano bwalwabago bennyini abali mulato miliki abali mbiki. They exempted taxes tebasasula. Era Ministry of Finance yatulaga nti kibaita revenue for wagoni emisolo gye tuluuzinga. Tuluuzinga trillions eziwero munana mu kusonyi w'abantu emisolo. Kati nze President Museveni ng'akimanyi nti osanga bayinza otuggyako obuyambi. Kye twali badde tusooka kufunyanga bale chankwanzi sema songa yali badde namba emu tukoze tutyo kulaba nga tusitula ebyenfuna byeggwanga okuteeka webyo obwenkanya equity mukunganya emisoro bamulindo abasa bamulindo abaina business enene bano bola tebasasula badze ku muntu wewa revenue collection is there batunyigiriza tusasula omusoro naye naye waulide ekimu kumira mu emikuru bagaindi kohejo kugatte chibina basi wolo kutambulira awamu ate kugate kibino kutambulira awamu kikwataganya no byembadde nkugamba tufune president omulala agenda okutwala Uganda maso mirembe ejijja kyankwanzo oyo si yasose bano bamukuru mulindwa buli obalabanga bagenze eyo bagenda yo nga tulowooza nti balina kye baleeta ekigenda okuyamba eggwanga naye sente zikozesebwa ekyankwanzi muganda wange kati allowance gwe bavuddeyo naye tebogerekanyako nyino mubaka namusanze mu parliament yao. Nanga asagirinya. Injagala kukulisa komera. Neka tusoke tuve kyankwanze eno ndaba katuke ndaba afunyeyo. Njalaba naye gwe kulise komera. Kati namanya nti kyankwanze ono abasajja bagenze kola ki? Bagenze kuruka angamba linda. Linda kyankwanze eno nyina munaye nawo. Nomusala gwazza abantu bali kyankwanze. Nyina ko kya daga. Kulise komera. Namanya nti kyankwanze kisoka abagenze kunoga. O sente zono zono nina mchitu katinge echo. Na inge ino bana Uganda beri yankuta. Ngatoga matawali sente. No tuka mudua lilo ngeri ye mulaga. Abantu baka haba. Chovana nita dewe dua lilo wano kawempe North Speed. Edua ilo liya liya mba abantu. Tuwa itu sene mulevo nga bogena mu Amerika bakunza. Where are you from Uganda? Dayo. Services zili kawempe North Speed. Where are you from Uganda? Ngogenze UK. Dayo. Gansangona mugulu. Oina services zole se kawempe North Speed. Rifaro. Rifaro. Nga bata andiso kumpeereza abachi, abaluwadu. Mu Uganda nga baba weleza kawempe North Speed. Nenga tababa weleza mwana. Ababaka nga tabachari nyabweru. Ababaka nga njaga na chiko mnyeche. Hele nalinkitani kide kumuka mwange rubati chagula njiseta mga mutede mwaka sengeke.
Kali kuli kimuwe tumujanja bila abanga afunyemu enkejira twagala kendeza omuntu sende zakozesa okuva wane Uganda agenda janja.